Essaala ey'okuwanjagira Mukama Katonda nga tusaba omuzaana we Sister Amadeo Byabali amukozesa ebyewuunyo asobole okulangibwa mu lubu lwa Besiimi. Mu linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Essaala ey'okuwanjagira Mukama Katonda nga tusaba. Ayi Mukama Katonda waffe, Ssebintu omuzirakisa, ensibuko y'obutuukirivu bwonna, era gwatuyita okuba abatuukirivu nga tufukamidde mu maaso go era nga twekutte ku nnyaffe Biikira Maria ataliiko bbala. Tukusaba muzaana wo Sister Amadeo Byabali omukozesa ebyewuunyo asobole okulangibwa mu lubu lwa Besiimi. Ekisa nga kimujjiriddwa, naffe kituyambe okwezza obuggya mu kukwagala, mu kukwemaliza, mu kukolera Kereziya wo n'ensi yaffe, ne mu kuweereza mu bantu bo nga tuli basanyufu. Ekyo tukusaba ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Nange ayi Mukama, tunuliza ekisa mu bino bye nkusaba. Wano teekawo ekyetaago kyo. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka obujje, byagala bikolebwe mu nsi nga bikolebwa mu ggulu, otuwe emmere yaffe ey'ebinaku, otusonyiwe ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa abatukola obubi, totwala mu kukemebwa naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Maria, ojjudde neema, Omukama ali naawe, waweebwa omukisa mu bakazi bonna, n'ezo omwana w'enda yo naye wa mukisa. Maria mutuukirivu nnyina wa Katonda, otusaabire ffe aboonoonyi, kankane mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Ekitiibwa kibe ekya Paatiri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu, nga bwe kyali olubereberye na kankano na bulijjo, emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Maria ow'ekisa, jjukira ng'obwedda n'obwedda tebaawuliranga, era obwedda omutandikira gy'oli ng'akwanjagira okumuyamba era ng'akusaba okumwolereza. Nange nno ayi Biikira, mugolo w'ababiikira, nnyabo nzirukidde gy'oli nga nkwesiga bwentyo, nzize gy'oli nevunisa ebigere ebyo nga nkaabuula ebyonoono byange. Ayi nnina kigambo, wulira okwegayira kwange, olw'ekisa kyo ompe kiri nkusaba. Amiina. Linnya lya Paatiri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.